kubanga ndikomeza obulamu era ndikuwonya ebiwundu byo bwayogera Mukama kubanga bakuyise yagobebwa era boogera nti Elizabeth naye yali ayambala n'anyuma okitegeera kubanga boogera naye nti gundi yalifuna omulimu okitegeera they are saying will you ever get a job Some people are laughing at you. Will you ever get married? Will you ever drive? I'm here to let you know that the God who dwells in this house will restore you. Will restore you. You will smile. You will tell the greatness of this place. Hallelujah. Amen. Read. Bwanti bwayogera Mukama nti laba ndikyusa nate obusibe bw'eweema za Yakobo agenda kukyusa obusibe bw'ekikaakyo amiina akyusa obusibe bwa famire yo amiina obadde osiba njala babukyusa oli okutoosuule n'okusuulo gabe n'okaba kama yebazibwe praise the Lord